Mukyala Namusoke. Anti Saaluuni. Bannange, nsanyusa okusanga. Amiina, sirina wano katebe. Aa, tofaayo, kanfukamire wano. Kale, eradde nnyabo. Eradde nnyabo, ogamba otya Ndi eno? bulungi. Gyebale. Kale nnyabo. Mulimu gwebale. Nkola. Nkola ndi wano, mbadde nva kutikkula era abamu batandise okutwala tolaba. Gyebalire ddala. Nkola. Ngiraba gitambula. Mpola mpola. Mugyebale eyo. Munnange tugezaako. Amiina. Naye nga bw'omanyi era embeera si ye nnyangu. Nja si nnyangu ennaku zino si bya. Obwavu bunnumye ne bunjijukiza. Ne ŋŋamba ha kenfunye obudde bakasitoma nga batono. Kaŋŋendeko ewa mukyala Namusoke. Mubanje ka bbalansi kange akaali kaasigalayo. Sooka oleke. Ky'ogamba omanja. Yii, nze yakola ku mukolo neerabidde. Onneerabidde yii mukyala Namusoke naawe. Wamma. Wamma wamukola. Naye kaakati okumanya nammwe abantu nga muli bazibu buzibu. N'otambula olugendo olwo lwonna n'ova ku saaluuni. N'ojja ewa Namusoke omubanje ng'omanja akiddala awo. Saakola? Yeka naawe. Nnyabo. Wakola wakola. Byaggwa, omukolo gwaggwa byayitako dda. Ebyo wandibadde wabivaako dda. Sooka oleke nkubuuze. Mpozi omukolo we gwaliwo wabeerawo wagumaliriza. Gwaggwa waliwo wagulaba we gwaggwa. Nafunamu obuzibuzibu amasimu gaali gampitiriddeko nga bakasoma gye bali mu saaluuni Ng'ogenze benyini kukola ssente. Hey. Kaakati tolaba nti era awo oliko ekikyamu. Bw'oba wava ku mukolo n'otogumaliriza n'ogenda n'okola ssente wanditegedde nti ewa Namusoke we waava emikisa kubanga nze nakuleeta kukola wange. Kw'olwo olunaku nga nkuleese kukola wange mulye n'emmere omukolo ogumalirize bulungi. Otuggyemu ne babateeka n'ofuna amasimu ne gakubirwa n'ogenda ku saaluuni n'okola. Awo wandigambidde nti aa omukisa bwe ngujja ewa Namusoke ne nfuna bakasitoma abalala ku saaluuni sijja mmubanja. Naye era obusiru bwo osazeewo ojja obanja obwo obusente. Wabula mukazi ggwe bannange ono omukazi abadde. Kankubuuza ekirala. Owange omukolo ebbanga lino lyonna erize libaawo bukyanga omukolo guggwa. Oyina ekintu kyonna oba ekigambo kyonna ekyekuusa ku mukolo kye wali owuliddeko? Byonna nabiwulira. Ebizibu byonna ebyakutuukako nabiwulira. Era munnaaye walaba nabyo, walaba. Era kye kyakumpeesa lino lyonna ebbanga nkuweemu akadde. Walaba nnyo bambi. Kaakati nkyakuvuma nnyo obusiru nti totegeera. Bannange. Kubanga bw'obanga ebyo byonna wabimanya ng'era ozze obiwulira n'omukolo tewagumalaako okujja essaawa eno mmanje kiki kye nafuna mu mukolo ekyo ky'obanja kiki? Wabitegeera wabimanya nti omukolo gwagenda bubi akasajja kaali kaavu tekalina kye kaleeta kati ekijja nga kikuzunza onzungireko mu kasana kano mbu obanja ssente obanja ki? Oyina empaka zaabwe. Gwe tosobola kulaba nti nkusinga amagezi. Tokubaasa kumpangula kubanga twena tukyali tuto. Twenda kubuuza omulala. Era olaba nze nalese ekibuuzo mba nkusinga beeramu naawe. Gwe gyebale kuwa muto. Kale nammwe mugyebale. Wasiiba ota nnyabo? Kurungi wasiiba ota. Weeze kitukubuuza amagi n'enkoko ekyabandize niki? Okuhanga ki? Wamma nnyabo, gwe oba olaba ddala ku ggi n'enkoko ki ekyasooka? Okusooka ewa? Kye tugamba Katonda bwe yali atonda. Yatonda enkoko n'egi, kiki ekyasookako? Nze bwe mumbuuza nkyali mwana muto kubanga saaliyo Katonda ng'atonda. Ekisooka eggi nalisangawo n'enkoko nagisangawo. Laba gwe tubuuzizza. Kale tomanyi ekyasooka kye kiriwa? Simanyi kuba nze saaliyo ewa Katonda. Katwena tugudde duro okiraba kubanga n'ono omwana muto tamanyi. Byamure yakushoborora ki kiriwo? Kati waba tabimanyi kyogamba guba musango gwange. Anti tugudde duro kataawo sikuwa tompa. Nga tugwa duro ki? Kati kati olaba abitegedde agambye tamanyi. Nze ojja kumpa ezange. Sizikuwa tugudde duro tompa nange sikuwa. Kati waba tugudde duro ojja kumpa 1000 lwange. 1000? Lukubanja. Kati tiwajja bwe nafumba tiwajja. Tye. Gwe oba kyekyo ojja kumpa sente Oba zange, gwe tomanyiira nafumba wali oyagala emmere ngifumbise ki? Tindaguzira amanda. Okaba mpira zinga nkagura amanda naziguramu emmere. Nga nkuwa sente zange n'ozigulamu Sikuwa, simanyi sijja soda. kuwa. Tiwazinywamu soda ngo simanyi chapati. Tindazikwi. Nojja kumpa sente zange. Nkaziku, kandi nanye tindakwi kubanga twagwa draw bona abantu baba hano tine kibakumanya. Kati oba tugudde draw kale. Tutahe, Wamma genda. kubanga nabo bona tebakubimanya. Naye nkubanja era. Bulijjo nkola ku bakazi ku saluuni nga bakumbuulira baŋŋamba Namusoke oli muzibu ku kyalo kuno. Kwegamba mubeereyo ku saluuni ne mulemwa okukola bye mukola ne mudda ku nze Namusoke kugeya. Gwe mulogo ku kyalo kuno. Wabula n'ebikutuukako bikugwanira mukazi gwe bikugwanira bikugwanira. Nze nkuloga? Omanyi bagamba lw'oyagaliza Nze ndoga bakasitoma abo. Owaayi sirina ssente ze ŋŋenda kuwa bw'oba owulira ng'oyagala ssente genda ewa Kapiito. Genda ewa Kapiito ne mukazi we Nanduutu bazikuwe kuba be baafunamu nze sirina kye nafunamu. Kapiito yayampa otuuka okumanyiira mu ndi mulogo ndi mulogo nze nakuloga. Mmaze okulaba. Va wano. Mmaze okulaba ebikutuukako byonna. Oyagala kummanyiira. Nja kukuba va wano. Ani gw'otiisatiisa? Nnyabo tojja kuntiisatiisa. Maama nze nkwerippako ne kkuba engolo osaaga. Kuba. Baakuŋŋamba dda era nze nkwetegekedde ani gw'otiisa? Maama nnyabo. Abakazi b'omusaani bulijjo bannyumizanga simanyi. N'ebyokukuba mwebiri. Nze nkukuba. Kuba nnyabo, kuba. Sijja kukuba. Omanyi muba muyina bye munoonya sijja. Nkuba, nkuba nkutwale puliisi nze onzannyirako. Nnyabo. Wani nkubye ne nkutwale puliisi n'ondaba. Era ebyo bye mwamanyira. Wani nkubye onkuba ne nkutwale puliisi oba olowooza puliisi bagiteerawo balala. Bagiteerawo mmwe bamenyi b'amateeka nze tommanyiira. Nnyabo, bulijjo mmanyi bannimba. Bakulimba, va ewange tambula ogende. Tonkoya. Tonkoya kubanga nze nsobola n'okukubira enduulu oli mubbi. Ezange ojja zisasula. Sizirina. Ezange ojja kuzimpa. Genda ewa Nanduutu omubanje ne baka. Nenteekamu ebizigo byange nenteekamu buli kimu. Wabikola ku nze. Ezange ojja zisasula. Beewaana mbu bakuba. Tolowooza nti puliisi baziteerawo bantu balala. Baziteerawo bantu nga mmwe bamenyi b'amateeka. Nja kukuba tondiwe. Onsanze ndaba sijja kukubira. Nviira. Olabika olina ky'onnoonyaako nviira. Okugenda ngenda nayo ojja zisasula. Oba olemeddwa okunkuba lwaki tonkubye ne nkutwala puliisi asirika amannya nsiriwalirako. Ate nze Namusoke ndi muzibu nkutwala ne nkusibisa n'ebisumuzo ne mbisuula ku ntobo ya kaabuyonjo. Ammanyiira nnyini mbu ansiriwalira kannangira n'obulogo nze nkuloga. Kammanyiira simanya kakyaliwo tekampulira. Naye nga kakalu kantu okalaba butini na bumpi naye nga kazibu nnyo. Bannange ssebo nkakanze kanze naye tekavaawo. Kagambye n'okunkuba naye kaakati olwo kaba kunkuba olaba bwenswala Namusoke ne maama nnyabo kaba kunkuba oba nandikoze ntya aya naye baaba kagumu tekanti Namusoke bukyanga neekaza neekaliza mukano naye nga tekavaawo ssebo kalinga ggumba lyange. Toyinza kukeera ku makya ate totandika kuntegeerera butegeerezi naawe. Ndi muntu mukulu ntegeera. Ekiwulira kino kyensazeewo nkisazeewo mu magezi gange. Robert, gwe kyogamba nakwata ssente zange ne nzikuwa okole bizinesi nga sikuwagaliza. Leka naawe. Okumpa ssente kitegeeza ate otandike kuntegeerera butegeerezi. Kati mba nkutegeeredde nti. Oba ontegeeredde naawe okubompa obuseera tetugenda kuntwako obutuuzi. Abakazi nammwe muleme nnyo nammwe ate tuteka nnyo ku puresha kwefuula nti mwaba alina otubuulira kye tulina kukola tulowoolereza naawe. Kati awo mba nkumanyidde ki? Obona obona ozimbye omutima olinga nga atanjagaliza nakunjagaliza. Ebbaala muli mubi nze sigwagala. Nakugambye nawe bizinesi gye ntegeera ebbaala lye ntegeera litambulira mu lunyiri lwange. Ky'osobola naye mulimu mubi. Ate mulimu mubi nkizeze manye enfuna yaagwo. Okiwulira? Saagala naawe ate onzigyeko bujja omumanyira bumanyizi naawe. Wabula nze kankubulire kiba kyetaagisa twawukane leka twawukane. Nze nkimanyi era lwaki yogedde ekyo. Gwe Robert nkimanyi tonjagala nga era obadde onjagalako ssente zange. Ate kiki ekyo nkwagala naye kati gwe oba ng'okyankalanya oyingira ebintu bye nteekeddwa okukola ekyo kikisoboka naawe. Ekikogeze bye wakuba nkugambye nti sirina buyambi bulala bwe ŋŋenda kukuwa. Okiwulira togenda kumanya ate nawe bumanyizibwa otyo tonzigyako. Kati kola ky'oyagala sikuwagidde. Okitegeera. Kiki naawe? Onjagaza ki? Gwe naawe bino tebikwata. Kola ky'oyagala. Mulamu. Wangi nnyabo. Ate olubadde. Bannaayo oyo mwannyoko. Kiki mubadde ki? Tulemeddwa okukwatagana. Kuki? Olaba nazze wano nafunyemu obutakkaanya ne sisita wange. Omanyi muzeeyi wange, muzeeyi waffe yagenda n'atuwa ettaka ng'abaana. Naye we twatuuse mu by'okugabana, sisita wange ne tulema okukwatagana. Kati sisita wange ne nvaawo nga tetukkaanyizza era ne mba nga nnina okuva ewuwe. Ne ŋŋamba ka ŋŋende ewa Robert njogereko naye oba nsobola okujja ne ngira nga mbeerako wano naye. Naye we ntuuse Robert ne mbimugamba manyi waŋŋambye mbu ye tasobola wasiza mukazi mu nnyumba ya kitaawe. Ne mugamba kati oba tusobola wasiza mu nyumba ya taata wo tupangise. Era nangamba ye tasobola kupangisa. Alina sooka kuzimba. Nze nina omulinda asooka azimbe. Kale nawe gyebale. Wasibo tanyabo. Byebiki? Gyebale. Nawe gyebale. Kale. Kati nyabo waliwo kye tubadde tubuuza. Kirabika mwe temulina kye mubuuza. Mundabiddeko wano ku kansala ayambusa akkiridde. Kansala? Kansala Richard ow'ekitundu wano. Ogamba ono avuga kiribedda. Ono yatuma ssente. Mwali muzikoledde ki? Ono yatutuma endangamuntu n'atuzunza ekitundu kyonna ne tuzunga ne batunyaga ne tukola tutya ne tunzika nga tufunye ssente ze yatugamba. Ezaaki? Ssente za gavumenti ez'okwekulaakulanya. Yali ayagala ndangamuntu. Bane, mwamulonda. Temwamulonda. We mutyo we mwejjako. Temulina makulu. Kati naffe kye tukubuuza amagi g'enkoko n'enkoko ekyasooka kyekiriwa. Genda tuwaka. Kati wulira ono naye atategeera. Kati gwe ki ky'otamanyi nti amagi n'enkoko. Gwe toolera nti enkoko ye yasooka. Ffe abakulembeze tulina obuzibu. Buzibu bwaki ate? Kati nammwe mmwe musula wano ku kiribedda. Wano wennyini. Era nze bakulembera ne kansala wange. Lwaki temufuna emirimu ne mukola? Twagala mirimu ffe twasibye esente zaffe. Ndi mu kunoonya kansala tutereeze amaka. Ate mumunziza mu ebyo eby'ekisiru. Tunyonyore kubanga ono alina empaka tawulira. Gwawulira. Sijja kudiringa n'abalungi. Laba noono. Ate ogenze. Temulina makulu. Kale ekibuuzo tanyera kimanyi. Ekibuuzo kino kizibu. Takitegedde. Abantu kunoonya ekansala. Akabuuzo kano kazibu nnyo. Ffe katukamanyi. Kazibu konna wano ku kiribedda kabalese. Nendaba ng'oyo yenna yenna kiremya Robert gw'ateekawo. Kati ne mugamba ate bizinensi kuba namuwanga ssente naawe okimanyi. Atandike bizinensi. Kati wendabye ng'ebyo bigaanye ne ngamba oba yakola bizinensi tubeeko we tutandikira. Ngenze omubuuza ebya bizinensi. Olowooza yali agikoze? Nga tagikolanga. Wabula n'aŋŋamba bizinensi gy'agenda okukola ayagala kukola ya bbaala. Ate nga nze sobola muwagira kutandika ki? Bbaala. Era by'osanze tuliko wano bwe butakkaanya bw'osanzeewo. Ayagala kukola bbaala, nze saagala akole bbaala. Kyo eky'ebbaala nange sikiwagira mulamu. Kubanga Robert n'amala akola ebbaala ajja kufa. N'ako akategeera akatono k'ayina kaba kagenda kumuggwamu. Naye nno nze munnaye egy'emize gya Robert ye Robert yayonooneka amazima. Era nakugamba wano Robert yakyuka, Robert yayonooneka. Robert takyalina magezi, takyalina kyalowooza kitegeerekeka. Buli ssaawa mbeera mu kuyombagana naye buyombi mwenge. Bakazi mwenge. Naye era mulamu, Robert tulina omuyamba kumuggyamu eyo embeera. Nze nali mmanyi munnaye engeri gy'oli musabi nnyo. Robert onoobaako ky'omukyusaamu. Naye era mmusabira, mulamu nsaba. Ate era nze sinaggwamu ssuubi. Ajja ttereera. Kale kati mugira tumusabira naye nga Robert bwe mumanyi n'obwa Robert bwe awo waali. Nze nkyalina essuubi. Kale munnange naye nze Robert. Naye omanyi mulamu nazze dda. Leka ŋŋende. Ate kaakati oŋŋambye mwafunye obutakkaanya ne baaba. Kati ate ewulaga wagenda kuddawa. Anti era ne wano we mbadde nze ofuna obuyambi bigaanye. Kati ye Robert bw'abanga agaanye nti wano waabwe kati nange wano waffe. Kati ogenda kubeerawo ku lwange. Era Robert nja munnyonnyola tujja kutegeeragana. Kyokka mulamu nze ntandika obeera wano. Oyo nja mwetereereza ogenda kubeerawo ng'ate tewali buzibu. Nze oyo mwesobolera. Mulamu. Jangu tugende nkulaga awo okwebaka. Nange neeyambule. Awo nno mulamu.